tonye te yoyona Yine kwanga Uganda Sekabaka Mwanga ow'okubiri yawasa abakyala mukaaga okuli Damali Nanjobe ow'Enjovu, Dorothy Mwana Omubalazi Kubaawo ow'Engabi, Evelyn Kulabako Mansombira ow'Engabi, Roy Rose Nakibuuka Kaddulubaale ow'Emmamba ne Rose Nantume ow'Embogo. Yazaala abaana Kagolo, Yusufu, Suuna, Kiweewa, Dawudi Chwa ne Nakibinge Bamweyana Ntengeekaawa. Yakisa omukono mu mwaka gwa 1993 ng'aweza emyaka 35 ku kizinga Sisiri. Enjole ye yakomezebwawo mu mwaka gwa 1910 n'eterekebwa mu masiri e Kasubi Nabulagala. Katikkiro we ye Mukasa ow'Omusu ne Sir Apollo Kaggwa ow'Enseenene. Olunaku olw'enkya lindira ebyafaayo bya Ssekabaka Kiweewa. Sabasajja Kabaka.